All right. I want to start by acknowledging the devastating news we have all been following. The tragic incident in Chitezi, where waste dump has claimed the lives of over 20 people. Our hearts go out to the families and loved ones of the victims. Offer our deepest condolences. Chitezi, we shall be giving the updates. People have lost lives. The country is soaked in grief. Daniel Nabongtata, the Prince of Journalism, the man from the Minority Soga. Ndi Nalokulu, the two Kasozis. I'll start with you. Yeah, Stephen Kasozi Muambi, Mkome, Atali Ansalem. Tubaniriza, abatulaba ku mulundi guno. Nga tuli wano okubaganya ebirowoozo ku nsonga enkulu mu ggwanga n'okwetooloola ensi nga bwe tuziraba. Tubeebaza okutugoberera n'okutulaba okutuwabula mu bye tuweereza. Tusanyukira wamu n'abo abafunye ebirungi ne tukwanira wamu n'abo bonna abafunye enjega naddala. Bannaffe ab'ekiteezi tubasabira Mukama abasibe ebimyu ate era musobole okulaba nga mwekwanyakwanya okuddawo bye byantu. Nga bulijjo tuwebasa mwenna ababeera ku mukutu guno ne tubagamba nti nomwongerera eddala okwettanira omukutu guno tubaweereza tulabe nti no tugunjula eggwanga n'okusomesa abangi n'okubakyusa endowooza bangi bwe tutakkaanya nammwe mwebale nammwe okubeerayo mutuleetera okuba nti no twongera engeri gye tusobola okwongera okubamatiza nammwe newankubadde muyinza obutakkaanya naffe ate mu kirala mujja kukkaanya olwaleero tuyinza okuleeta topics eziwera ku eno netutakkaanya eri ne tukkaanya so tuyige obutakkaanyanga ku ideology so si ku personality kya oyo ye simwagalira ddala n'olema n'okuwuliza byayogera nedda tuwulire abantu bye boogera tukkaanye n'ebimu byowulira nga ggwe olw'ensonga so tobisapootinze then ate ebiralo bisapootinge so tosuubira nti n'omuntu ku nsi kuno osobola okubeerawo n'okkirizibwa 10 ku 10 bonna ne bakukkiriza ne Yesu Muhammadi abalala bona Muhammadi yafuluma Mecca nga bamukubye amayinja yenna agenda tulukuka musaayi naye alina abamukkiririzaamu Yesu baamukomerera ne bagamba katugumire omubbi naye ono Yesu bamukomerera alina abamukkiririzaamu so tuyiga okwatagana n'abantu si lwa personal oba personal attitudes naye olwa ideas baleese. Yes, Kasozi Samuel, philosopher Gemanya. All right, you all welcome. Tubanirizaako nammwe bannaffe abali eyo abalabi ba Investigator TV era twongera mbakubiriza nti like, share and subscribe. Please let the comments flow. That is how we're sobola okwenreachinga these programs. Kukolesa we refer to some of your comments ne tuzoogerako naye ekyo kijja ennyonnyomu the feedback edition. Today, now it is the general news here at the Investigator TV. Corruption and abuse of power has eroded trust in government. We believe the service award was a form of corruption. The court has ruled otherwise. Njagala tutandikire ku nsonga ya ensalawo ya kooti olunaku lw'olwaleero ku makya na biki abantu bye babadde basuubira okuva mu musango omukulu Daniel Gwete bwe yawaaba ng'awaabira the 4 commissioners yawaabira ndowooza commission parliament and the 4 commissioners Puga ne banne tegerezebwa nti beeteesaako ne beewa akasiimu. Tandikire wa Kasozi. Okay. Yes, nze nali ntandika ku nsonga eno nabagambirawo nti wabeerawo
ebika by'embuzi ebiwererako ddala. Ne magambako ku kye bayita Holy Alliance, ojja kwesanga ng'abantu ab'enjawulo beegasse, b'osuubira batasobola kukkaanya, ne bakozesa ssente z'omuwi w'omusolo. Ekyo kibeerawo. Then njagala abantu okubalagako ekintu kino nti constitution tuba naso n'amateeka tuba nago, naye si buli ekiba mu mateeka oba ekisalibwawo amateeka nti kyekiba ekituufu. Okugeza nti mu America baayisa kye bayita Indian Removal Act, etteeka eryali lijja ettaka ku bared Indian, so ng'ate bayina right y'oku owninga properties abared Indian baabajjako ettaka, kiyisibwa mu constitution. Right y'oku owninga basileevu kyali mu constitution era nga tteeka, naye nga si kye kirungi okubeera ne basileevu. Kaakati na wano nabagambirawo nti abantu bano kye baakoze yadde okwewa, nze nakivumirira, ekyokwewa ssente z'omuwi w'omusolo nakivumirira, naye kyakolebwa mu mateeka. Lwaki? Nti Parliamentary Legal Service Commission ye yaweebwa obuyinza okwalocatinga allowances obusiimo n'ebirala. Ekyo ne nkibagamba. Ate of which nga ne bampuuga kwe bali kwe batuula, temwagitayo provision ndala nti tusobola okufuna abantu bwe bati nga be badetermining emisaala, mwaddira bampuuga bennyini nga bakomishona. Eyo n'ebeera ensobi mu tteeka lyaffe lye baatuteerawo. Then ne mmala ne mbalaga nti bino byonna ebibeerawo ekizibu kiriwa ku systemu zaffe ze tuyina wonna, nti mu executive judiciary tuyina systemu zaffe ezitaali badde nnungi ezituleetera ebife nga bino okubeerawo. Okusinziira ku mulamuzi ono yagambye service award yayisibwa era yayisibwa wamu ne awards endala, ekyo ne kibeera nga kyo. So nabagamba nti no ne munaakeera enkya ne mugenda nti kuwaaba abantu bano constitution yabawa right okubanga badetermining ebyo, tife twateekamu nti parliament yeegerekera. Ngovu wiki bano bampuuga abatuula ku service commission nabo be bamu ku bali awo, tolina wojja bagamba gwe mpuuga ddawali ne gundi ddawali, mujja kumaliza nga service commission teriiko bagituulako. Ekyo weekiri. Kaakati wano ku kino ekyokusalawo omulamuzi kye yasazeewo nti executive y'emu ku baproposinga abantu bano baweebwa awards zino ba prime minister abaawummula n'abalala executive. Parliament n'etuula ababaka mwenna abatuula ku commission z'ezenjawo ne mutasobola kujja mu kano ka awaadi, nti basettinze ekigezo ne basettinga edda twabeeranga ne SST ne bateekamu party erimu religious study ne mubeeramu CRE ne Isilamu. Temwasobola kugamba nti Isilamu yetu mujemu mwatu na mugamba byonna bisaanidde kabigende, then ng'omala abaana ng'obagamba mwegugunge muleme kutuula kuba kirimu Isilamu, nga mwakitunula ne mulemu okujjamu kati mumala mwegugunga. Bagambye tugenda kusavinga ekijjulo ne bateekamu neva abasiraamu ze batalya, nga n'abasiraamu we muli muyisa bajeti procurement mugikoza abasiraamu we muli, batuuse basavinza olumu kuba emmeeza naye nga mwaliwo nga bayisa bajeti nti neva zino zigenda kubeerako bwekiti ne mukugira nti bagundi be bagenda okuzifumba abasiraamu muteredde, batuuko gabula olumu kuba emmeeza mwaliwo nga biyita. So kaakati ye weakness eyo, era nakibagambirawo nti kino ekintu abantu bano tolina wojja kubavunaanira, omulamuzi kye yagambye. Yes, kande eno omulamuzi waabanga akisazeewo bw'atyo, Ssekikubo eyali ali mu kuyisa gundi eno ey'okuba nti no baba kola ki, bakuŋŋaanya emikono, definitely ekyo kigenze mu limbo kuba olwedde kooti weeba emaze okusalawo, mpozi nga banaajulira bujulizi kyekyo ka solution gye bajja okuba nayo. Naye awatali ekyo tosobola kutandika omuntu omuvunaane double jeopardy wano nga kooti emaze okusala, mugamba ate walika mu muvunaane mu mugobe. Ne Ssekikubo ayinza okuba nga yakimanya nti no kijja kugwera wano, Ssekikubo ku experience gy'amaze mu parliament ayinza okuba yakimanya nti yes bulijjo bayisa ebiteeso, naddayo naye n'atuula n'alaba nti yes nakyo kyayitiramu wali.
sechikuwa na manyanze kandye show yange kanchi kole nchangu ya bana agendo kubusa langanze mazo ulikika so yeso chikuwa wabayi sewo bamuli denti ya kunga nyemi kone siyo nane yogera kusechikuwa kache chochimuwa platform campaign inge uwe na inga inzo kuwa ya chumayanti yeso na chongera kukoti nechikula kukoti nechikula nechikulu ensiyo na ya muli ya sechikuwa kunga nyemi kono ilaba ntubali ngeri katiba ya musajia yu sechikuwa so wanga lulia bade musajia watu wafunde tajina relevance yon na sechikuwa wa inzo kubanga ya chile ingira mubina vyo na nja kugamba chi Uganda tuyine chizibu chi mute tuyigira mubintu zedanda li intani kano nabagambira bino vyo na mwemenye la buwerele fetu lemyo kuyigira mubintu sikando weziti tezibade Uganda yevu ungereza sikando yevu ungereza yari bade tuwera dali chokula vila koneno na ye chanumye no mulamuzi weyama se te ya wade recommendation nisi kubanga wali kwa wano iti however court has ordered the secretary of the treasury initiate disciplinary proceedings against the clerk parliament that is Adolf Mwesigye for his role in the decision making and implementation process of these contested service awards. Okay, so kakati ka zembade mkugamba recommendation is gwe ogami ntuno bagulewo chi disciplinary procedures ku echo chigenda ku solving chi abantu bana abegabanya sacho zo abegabanya balala eh buno no lokuba na ye yekubye gundi ndopu kakati bwatandi jibadde mwe yo process ya ate eri agambye process yali ntufu yali ntufu ono na gamba Hello. Hello. Genda sebo. Okay. So unza kubyamba dengabye gambe ntino. Tujja ne tulemo kuyigira mu bintu bino. Kate sawe eno ye omulamuzono. Kyalabye ngecho chechina ntu mubyo nabi baddewo naye bafunane kiraka. Kale katugeze bamufunanye. Bwe bana afunana kiraka ono. As the accounting officer. Kigenda kulemesa. Abalala abanajja okwewa sente. Singa tuvunana kiraka kale bamusibye myaka je musa kina alemesa abalala kujo abana jo kwewa awadi mwezi kubali lye teko lirese ze echo chenda gamba wana abantu nti tule moyigira mu kando za gymnastics jargons so eteka lili oba abantu bali aba proposing nti no katugabule byo nebyo okulya be basigadde weera Luli abantu bekalakasa ne basa n'obutebe kuba muleseke nva abasiraamu ze bataaga nga naye abasiraamu baaliko sitiwe labe nyini aba proposing nga booleseeko kikyo kyusizaawo abagabana ssente era be bagenda okuddamu kubanga ono bambi ya accounting officer kati gw'ogambye nti babonereze naye ng'ate bali abatandika okugabana so ekizibu kisigaddewo wali system esigaddewo Chenja kala okubala ganti sikando, parliamentary sikando ye Bungereza biri mwenda. Efana ni ladaino, ababaka bali bali imba, kukusula allowances. Omubaka okuva biri musanvu kukuwa kechifana ipaka biri mwenana. Buli mubaka baamu wanga paundi emitwale biri mwen kumi saka. Muzawa nuze milioni nga chikumi kumi neemu. Buli mwaka za waba spending nga kukusula. Mulandani. Chokango omubaka yomu, oreda inayo na amaka mulandani. Na ena asaba nange mumpe, sisula landani. Bage ndo chizula, ba uiso burowa. Yali speaker wa parliament afanaganya dana anita amongo yavayo na defending ababaka be nagana kwa walo chwaita freedom of information act nti musobola okusaba kyonna kyemwagala ne bakibawa speaker yavayo na agana teri bibawa paka court tribunal yatua negamba muyino bibawa lwampaka kwa bali na right to information Sipika Michael Martin yolona kakana. Una wana anita amomu ya fayo na defendinga abantu. Kuri sobole na fayo na defendinga. Ya denga wama zene bala ganti chaita mubutufu. Na ye sente zomu aze wa echitari wa dechirunji. So tuharifu mide kwe wa sente za mui wa musolo. Na yenge chukuru bachikoze mateka. Chengu kugami tusolo okuba neteka. Nga weliri na yenga sikuru obulunji bw'abantu. Matike tuwali wa detuvumirira. Kwa muwendo kwa sente zewewa. No, nechuko wecho kwewa. Mufu no musala. Mufu na lwachi mwali wade mwewa. Ne?
Tuandi badde tugamba. Yes. Tichukume kuoru. Baka! Chine chintu, china kuruanisiwa politically. Not illegal. Na kipixinga wali kaluru. Obasa echo, nakaluruka izo tuko, nakaluruka jia kuleta abala na oba tulewo, elaba koleche echimu. Kuba nakalute, batu zali deye kwa malayika. Badu niwe wageze mkaluru. Nge teta lichari wenu. Baja koze sera chechimu. Anajia, ajia kole secho, akolati. Kuba na yesi malayika. Kasozi chagambi. Yesi chukubo, yalabye omukisa. Nago koze sa politika. Nago koze sa politika. Yaya labdama ni. Kupato mwagwaro. Yaya labdama ni. Ntisobala kuangula. Neka ngendo nulikodi. Msigalo nulikodi. Ila ya chukoze politika. Ya wini ze politika. Neligali takoze echi. Ita wini ze. Yes. Mbade nchi ya sabu meeting. Ante gala male ye chintu chino. Tinari intandikira wanda bagamba. Nemba yungulira kuskande inu. Ti solution izo na. Tuwalize yungu zine tutunulira skande inu. Pari ya mentio na. Nze singa sipika kati sawe na printi nze skandenu. Oba abobo naba reformers. Ene sinja gamba speaker mujemu. Lead of opposition. Aba singa abama nye oba sinja. Aba aliwa dewa printi nze skandenu. Nibazisu waba baka abonane wajisomako. Na cheche ya didida. Kuwa ebu ngeza mifana ganila dala wanowe njini. Bwemama la skandenu ngevudeyo. Cheche ya didida. Sipika yariza yininga. Oruo kuwa musango chigwe wa mufunana. Tisipika ya vayo na atakinga neba na maulire. Mwachi. Ne abafurumize bintu uradguni daily telegraph. No, bonda speaker ya atakinga. Atema ambi ya maonge cha atako. Late ya ruba gana babi ogera konyo. So kakati oli chechamu. Chechamu forcing sa. Aniza yininge. Eche ya chiche bakola. Ne. Expenses zese zeba babanzi basasuza. Lwa kwano teguba sinze tetuja ziba sasuza. Yenja uloko neri. Abalaba akola public apologies. Wano tuwa lima netu forcing aba mpuga. Tia debazo. Ne mwekondo uobuluvu. Siku wabu danati uobuluvu. Mwe gabanye chintu echiri mateka. Nenga temwari sanye chigabana. Tata gwe waguzeva. Cheche zikulisa nolekera mwabana supu. Tata wetonde. Abana wawa kusome uba yala wali daga figo na. Nengo go wajibuze. So tu hariba de tu forcing abantu wana apology ati nisi. Ntiba nange. Chari mateka kale parliament ya chiyo. Saba baka wafewe batyo. Na yese ntezo za mui wa musolo. Chacho ke chari wade mwe chikuru. Deni bungeza chiche bakola. Bafa ya abantu benja wane watani koku wa solutions. Wanote wali yavu deyo. Niki kileki. Ya soka na wanagamba ni House of Lords ulokuwe li corrupt wetio. Tuveyo tujeo House of Lords enonda jironde wa mtu jironde nga senate ya Amerika. Oyo natekao. Wanewafa wabakabo naba tedi no mwa violent kale wandebabi saze. Ne kale tuchusemu wetite teri. Gordon Brown ya violent solution. Deni omuchala gweba kwa soku no nyeleza. Yeja ulo ya wano. Ntibaribo bakwa samuchala. Yali gundi crown chancellor nga akola ku biwandiiko bya queen byonna ebisayiningibwa seruzize omukyalo oyo abeera akola ku biwandiiko ne Westminster ne yagatta monarchy ne house ne gundi prime minister obwakabaka ne prime minister so ya managing ebiwandiiko byonna ebikolebwa wakati wa monarchy yali yawummula gwe basikale ne wamugamba kye yalinga commission egenda okunonyereza ku bino ali wabweru wa parliament enga tobimanyi gaine experience so na wano twali badde twafunye yo do muntu oja okunonyereza so si court je tuba twesigama konti yene solvinga bino mugana ikasosi kya government fetulowoza mu bintu bi solvinga legally so nga elimu byetaka ku solvinga politically kakati wano boche bakola omuchalo no weyamale yavayo ne recommendation. Recommendation weyavumirire nnyo parliament okubange ina right yo kwesgerekere emiso emisala ne privileges zonna. Kyava ko buzivu. Yes, biri mwenda. Era wano bayisa gundi parliamentary standard gundi parliamentary standard authority act ya biri mwenda. Ejo je ya komya parliament okwe misala ne batekawo parliamentary standard gundi authority ebungereza ngerendo bajitekawo mu act eyo ngeronde bwa queen atali mu byabufuzi
So nabagamba twali badde tufuna nti obaka tufune kale bakulembeze basikirano oba n'abana ddiini bo batulondere nga abanaagereka omusolo gwa paliyamenti naali badde nsuubira okubanga bakozeeko suggestion bwe zityo naye wano tekikoledde ekitegeeza sikanda egenda kugenda ne bavunaanye bagende essente z'omusolo zigende zityo bazeegabanye n'abana jja bakose pulezidenti yeemu oba weakness ti service commission yeegabira nabo tetutaddeewo kusiba ekyo ye weakness yaffe wa Ndugu Kasozi Steven, nsala oyo mulamuzi ono Dr. Douglas, chireka wa the public itself. Mani? Era, china ya ambachi. Ngaru wa gambi, walue vintu ebiri moro. Nga mumpisa, ezogo ntulamu, techisana. But whatever is moro, is not necessarily illegal. Ya kuwade chokula vila ko. Apartheid is a worse type of governance. Ne yali mu constitution. Colonialism. Yali wongu chame. Batu ule chali. Batu ule bali. Conference. Ne bachisa mu mateka. O colonizing ama wana. Omuntu wama nyenya mateka. Ya singo butagaga. Because one. Weba teka wane teka. Baba ne escape route. Baba wane eba furumira. Teba kukada wu. Bareka wu wali woyi. Tawabulo mugezi ya chimanya. Itawo chaba gamba. The law is on us. Nti eteka chintu cha atisiru. Era abantu abamanya nnyo kuba amateeka gano baagaleeta. Abantu bwe bafuna ssente ne bannachant ne bateekawo amateeka ne babba n'ettaka naye ne bagamba. Oba ne bajja ne beeremeza mu buyinza ne bagamba tunasobola tutya okukontrolinga abantu bano n'ebintu byaffe. Ne bagamba tuteekewo amateeka gajja kubakkakkanya nga tetulwanye nabo wabula nga tutaddewo constitution nenaatambulanga bitya. Naye ng'ekyo bakikoze nti singa baneesanga mu buzibu ng'oli bwe yagambye tisinga balyesanga mu buzibu kubanga bagamba nti naturally omuntu muluvu selfish kyebaba bateekawo breaks and checks kyobala wakati gwe wano si gwe weegabira omusaala oba si gwe weebalira ebitabo kiteeke wano kuyaya no singa buli muntu yeyeegabira omusaala singa yaya yagwa naye olw'okubayo bwe tulaba eggwanga tulyaba ekintu ekiri ambiguous nti kyo tekifaanana nga kampuni endala waliwo abantu ba abakirinamu abakibbe tukikwasa bwe tuti ffe ne batuggyako emigabo bo ne basigala nga be bannannyini ki nga be bannannyini n'olwekyo ne tubawa n'obuyinza nti mwe mukole nga bwe mukola ki bwe mwagala bwebwo obuyinza bwe twawa paalamenti nti oli self accounting you are self accounting you appropriate sente zo kati gwe weesalirawo nga Jennifer Musibe baamugamba kiweeterewo omusaala kyali muteeka kati ate weyeeterawo ngamufaayo ngamufuna ne Lukwago naye omukolero ogugwe akati ye yandisinziza Lukwago kubanga bagamba abaganda nti omugabi takola ki teyeeseera naye ye omulamuzi ono alina kuteeka mu nkola etteeka erikoleddwa wabula bwogenda mu nsi endala nga India balina judicial activism bali beemuvinga they don't even wait na bino nti oyo ye Daniel nti yaleese no kasakwa balaba nti nno ekitezi is a time bomb they sit alone ne bagamba oto babanga bukutwala woki kati eyo ensi yo bwe batu be bakola bwe balaba nti public life eri endangered oba public good eriki endangered bo bayingirawo ne bakola ki kyovera ababeeri bagamba tisinga abantu baba batema ebibira oba gavumenti ng'etema ebibira ng'emala galeeta ba investor they can sit ne bagamba emirimu gijja kuggwawo emirimu gijja kukola ki oba ebibira gavumenti eremeddwa okukuuma ekibira kubanga erina kikuumira abo abalikola ki abaliddawo eremeddwa okukuuma obutonde bw'ensi yonge evaayo naye era eri kye yagambye nti eri baakitegeka oba ba abayindi beewaggula era kyova olaba abayindi eba bateesa mu paalamenti lyeggwanga eri bo kasitabirema lizoni kasiterema nga bakubagana ebiki
ebikonde kubanga bali patriotic nyo nti ekintu ekikwata ku nsi yabwe bakikola ki kyovera ne Bungereza kye yakola bali abavaayo whistleblower ne whistleblower olwokuba yali patriotic naye ate n'anoonyereza n'atakifula kyabyabufuzi ne wano ensonga ya mpunga yafuulibwa eyaki ey'ebyobufuzi waliwo politics nga bamulaba munno nga fireteningaani nebalandira kuno nga fireteninga Bobi Wine. So the issue never kuba nti nno nsonga ya corruption nedda ya politics nti oli yaleeta ensonga ng'alaba nti mu kiseera kino mpuuga ono tumusiize tutya tutya ettaka naye nga teteyeetegereza wadde nga baali bamanyi nti nno mu mateeka balina okufuna service ki awards naye n'ayagala akikozese kati ate ne Museveni n'alaba ng'ali threatened president n'agamba bano kye banoonya bali ku mpuuga but they want to go for among now among is number 3 government yekwekoze eki kweyimiridde kyova olaba prime minister Nabbanja mu biri ebyamabaati kuba ye Museveni alaba yawasiretening power ye yaliwo consolidating ki buyinza n'olwekyo ebintu byonna bwe bireetebwa professionally nga mutoe nkasozi bwa gambye nga kiri ekyebungereza bwe kyakolebwa purely singa ensonga y'ekitezi ekwatibwako abantu aba professional n'etafuulibwa yabyabufuzi tusobola okufunamu ennyo okusinga nga tugifudde eyaki kati Lukwago n'atandika n'agamba nti Museveni yavunaanyizibwa wano yavunaanyizibwa ku njegeeru n'oli n'agamba yavunaanyizibwa kuki ate mukole ekyo n'akola n'ensobi ennene nnyo nti gye bamugoba gy'ategamba ki amaggwa n'agamba FDC yagambye mu kukyamuukirira ku ki ekiteeza ekolereko ebyobufuzi yagambye nti nno Museveni ye nannyini Kampala yateekawo etteeka yatwala ki Kampala naawe olw'okuba okifunamu leero iwa emphasize Museveni ajje atwala ekiki ekibuga naye wano gwe olw'okuba leero okyogera tomanyi ekinaakola ki kubanga gundi bwe yagambye Ssemujju ne Lukwago yakyogeddeko ye yasoose nti Museveni yatwala obuyinza naawe omanyi kyagamba nti kati ye Lukwago yeshuudinze nti nze siriiwo naye gwe kennyini nnyini gwe loodi mmeeye kalabo nna kubanga kati bwennamwenna mu Kampala City Council mu abasingamu baaki ba bibiina kati bagamba nti gwe Kampala gwe wamukola ki naye abagamba nammwe muli bakulembeze so bandibadde bagamba eyo collective ki responsibility bannange twalemererwa emirimu gyaffe ne beetonda ne bakola oli kye yagambye ne banoonya solution kaakati tugenda kukola tutya going forward other than buli nsonga yonna nakasatu n'agifuula political ejja kugwera mu crisis nga tetulina kye tufunye kuba baalamuzi bo balina kussa mu nkola maki mateeka nga bwe gakola ki bwe gatandika so politician eyali mu paalamenti nga bakola etteeka eyo olw'okuba ayagala oddizannyiramu ebyobufuzi ajja gambye nti bali baakola kikyamu n'ekiri kye nnagambye eri balwanyisa mpuuga ate baagala n'okulwanyisa Museveni kati Museveni naye is a political science yamanya tebakwata ku Amongo babakuki bala nange bankutteko kuba Amongo bwagwa gavumenti eba tekyalina ki moral authority kusigala ng'ekola ki ng'efuga oba ng'erabika buki bulungi kyova olaba abalala kati nga Bungereza bwe yagambye bo bakola ekintu kyabwe professionally okwongerezaako kantu ako nti Bungereza bo basamalizinga ekintu kino olwa scandals ezo zonna baagamba baakikola in the spirit of what is right nti tutengerana n'okwongera kukubuuzaawo nti what is right not what is illegal but common sense ye yali demandinze eki this life okay so common sense twalibadde essaawa eno kino kituwadde ekyokulabirako twalibadde tunoonya kuziyiza bino butadda kubeerawo paalamenti oba omuntu yenna obuteesali obuteegerekera obuteegerekera kyekyo ekyalibaddewo nti bo Bungereza baagamba nti yadde nga amateeka gabadde gabawa
na ye kakai tuchikole mumuoyo gwa chechi tuwe chino kole wa chemba gamba bonna muzebio ufuze bali tulete suggestion tutereze parliamentary service commission seku bandi wa nupu seku bandi wa NRM tukolera bali dawe chitufu abantu baleme kudda kukola bino seke cho campus ne chenyongera katulaga Jennifer yali yesalirwa omuchi omusala kyali mateeka waliwo na abantu kati be bataddewo commission zinga nabo besalira omuchi so issue eno kwandi jukozesa la wona okuonya ebyo byonna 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 otherwise butukachikole echo ni tudambi ya bufuzi tugenda kukulila ate mu ministry chovola wali ya gambi ya mazeburu unji ntibuungeleza ya kola what is not illegal, what is not moral, what is not political, but what was right chivaa kola wawa tuja kufayo today chitezi nsonga ya chitezi awaka zuri wa wali ya mbatari na ye in all this walida zote bayambye buli omu ali mukulenya mune ndoza twale akaddeka ukadedicating banafuke ekitezi nga tuwa solution kiche kyali badde kikolebwa kiki ekitakolebwa then era moving forward egwanga litandike litya okumanaginga kasasiro okay nze nja kusoka kutandikira ko kya ekyabadde ekitezi kibi nnyo nenja kusooka nvumirire bannabyabu bannabyabu fuzi mwayo none gwanga lino chovola nze singa ndifuna omuntu ajja n'agamba council kenzi jewo politiking ndete leadership ndete bukulembese babyanjawe munnabyabu fuzi de ya barakudas oba scavengers munnabyabu fuzi ye ayagala wali kyononese ajali yesho chechiri wanu nalabye buli omu ninagwe nalabye nayo nkunyinji kati atambula ne ku TV nga bushanga wa mulonda talinya ku TV kati atambula ku TV ya defending ekifoche nayo grabi inji nafumira buli kimu government etuliba eri yabadde bomu busima yeye yabise chawuliddwa bichi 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 avuddeyo awalire wo show adde mu parliament ajewo kuswala kwa mtu alaganyize embiro so ekintu kino singa baagamye nti bannabyabufuzi mwena temudda kulinnya wo wali ugende byabalima nazino bulemu game tezaali baddewo lukwaga abala bbiri abiri mukaga nina okubuleminga buli ajja wali abuleminga eriyo bakwano we bannabyabufuzi bangana toloza tukyava wano uwe tuli wali to station is nga politics oyo wacha achata wacha tuchari ku politics oyo gwanga mabula uwaza ama wanga kona gakula wabi politics ya mwebye vye chisiru bali monsi gula msai mula uwaza siyo na ya kulia kuma wanga ago Asian Tigers aga kuzo kuva mu third world first bali na bi politics ebye vya mwe take yagendo kula kugwa kamera tatuku ya mara kubana ga politics ga mwaga ga chisiru oro kubanja gala obukadasa tumwaka mu parliament oja kubasanga wali ekiteza wa mungabe yi nkunye nje cha mutite no ruti yo chichi so ebintu bino politics ayono nye gwanga yakumira abanna bya ufuza aba abalindo obulinzo okukolera ku capital wabantu ababona abona mu musomolo genda mu parliament cheche soka deni okuddaka nja kuogera ku kintu kino nti egwanga lino twale mu okubeera n'abantu abasobola okuvaayo ne ideas bana ekintu ideas kintu kikulu nti fe mu philosophy tusoma ku kyebaita idealism idealism batugamba ti nothing existed apart from an idea nagamba even the creation of the world was an idea into God's mind. Katonda ya soka na wana na gamba katonda nsinja ule chino na chino yali idea. Oba wabanda mugere kwa wafu wani ya idea ya mujira mubuongu na alioka kwa lebiliwa. Nga toina idea. Toina chosobola kutereza kunsuwa. Tuina banda vya ufuza abata ina ideas. Nga naba kulembeze bona. Buli chintu oruja nebakole ya kuimpausi. Ne wabaka kakai tukole chino, tutekewo chino. Biebimu kubizubu ya febio nabi na mjetulina. President Museveni, yala gide compensation.
siganyi compensation ya milioni za zitamala na kuziika na ikale kabafunire mukawo nabala kabazigwemu balangiride buffer zone dala esawe no solution yali bade ya buffer zone bafazoni jebalangide chiteze tibatekewo meters 10,200 chiteze bade ku square ya acres kumpi abiri mu mwenda yatandikibwawo waze nali nsomanzu kiranga abana bajayo biscuit walwo factories aiwanga biscuit ebi kunkumuse ngabayita yosogeya ngabana bajja nabyo kusomera mu bufera byabaye kasasiro ngabana bajja nayo ne babiri ya biscuit we bachitandikirawo nga mu 1997 uweba jitandikira 97 miaka kumpi nga amakumi abiri mujinju wona wajude acres kumpi abiri mwenda wayingiride ne walala motadao buffer zone ya ya mita za 12 ku level ya industrialization ne urbanization yeye Uganda oza tujja kutwala miaka emekanga neyo buffer zone tebajateka road blocker kasasira alimegenda we kakati okuteka road blocker is that the solution ala gewa kati sawe no kasasiro wo mu Kampala sawe no nga road blocker Kampala bagenda kuloma kuchinge gabalanga road blocker kuchine kyabadde kitezi Kampala bagenda uloma tugenda okumala emyezi nga kasasiro tachi agenda kuwano wabadeka wanene government teina wegenda oba alternative kati saa wenu ya kuteka mukasasiro munji bwatyo when kugambide nti idea zale mawano kwe tugatya ne factors ndanga corruption nokubera short sighted okwaba kulembeze lwachi esaa wenu twali bade tutandise policies ezigenderera okendeza ne kasasiro mu Kampala ne mubibuga nedanga tumanye nti nabantu beyonge abantu beyonge ba planning de ati te kugane tuno watuya ku 1.3 billion tons za kasasiro omwaka ensi ze fulumya USA inako billions kumpi ngebi 13 China nebera konga chukumi chenda choka ye yina abantu abanji by implementing a policies wane Uganda tulemye okunonya idea sobolo okusolving ekintu kino tubamide ku buffer zone egenda kendeza nga mudira ne musomba agato okuva ekirukula ne mugaleta n'amayembe gango n'obusa ne mutwala kalerwe muli ku buffer zone mumanya abantu abali kalerwe omuka gwe basika omanye okuwunya okuli kalerwe abo mubayambye ekimuli ku kiteezi omanye buli ewali lufula bwe wawunya omanye ndwadde ezigenda okuva abantu mugenda kubajjanja bisaki ku Uganda eggwanga eryavu n'obubbi obubali so instead twali badde tunoonya polisi nti kaakati kasasa obubbi ate yo tebakimanyi nabo bakimanyi twali badde tunoonya polisi tukendeza tutya atisi kasasira atuuka e Kampala ng'ali anavoyide bo tutya genda China nalaba ke China lufula zaabwe nga ziri mu zoni ze zisinga okuvaamu ente gye bateeka lufula n'emidumu bagiteeka wansi wansi awo wennyini we bakolera ate ne wabaawo omudumu nga gwe gutwala ebyo ebintu nga biri wansi ng'eno bali waggu yes so kaakati ebyama ye yalituusa mu kibuga kalero wona waali badde kiriini singa tukola ekyo aba China lufula basiteeka mu twali badde na kasongwa waliyo lufula esemba bule waliyo lufula ne baleeta bimotoka ne bileeta bulesi ate n'amagumba gamwe ne mutaga tuleetera tukoyo okuliisa nga abantu amagumba sika kuwa baagala okusoma naye bola bane kabere expensive kworedera ali expensive sente ze tukozesa okujjanjaba zimalizanga ate tezituuka na sente ze twalikozesa ku bintu ebyo tuspendinga nnyo sente echo chikirize so tukendeze kasasu amatoke chigaba jisa eyisingiro nomukuta gwago chichi government cheta ngachida okuteka o plant esobolo genda Israel olabe etoke bali temo okuva mu plantation ligwa mu motoka muli ligwa mu motoka emoroka yo yetwala nokubyoza ne bagoza amatoke baleta mawate mu supermarket ne kutaba bikolamo ebijimu ne bali processing wano omukuta gugwera kalerwe ato gwandiko zenge ebijimu ezo tani mmeko luna kweza akasasiro tetwali bande papo ite tetwali bande papo ite sikale yo kubijimu sa tusirese kwa bale dagala muvamu abo mwebi ebiku bulungi nyo tusirese kukalerwe tudida abantu so ya slowing awe gorodi chejo
Gole bezikiri nga. Bakuwa mantu afetu kaina idea. Mudira mutia. Wantu amaka. Planningi yafe. Tunulira mchiteza awo. Nalabia mayumba kasasulwe ya komye. Nga oizo okubala square ya meters kumi. Nga mulimu mayumba nga nkaga. Atakuba akalimu kalinga kakwese seka. Galina nama tebu. Abantu weba yita. Na yengu obuyumba obwenyize. Tunulira kilasta settlement yefana netyo. Chena gambi deti government no kulimba mutu limba. Wechiba anga kasasulwe ya komye. Musikwe ya meters kumi mulimu mayumba anga anga. Katu waliwe wabise mulimu mayumba ameka. Chifana nye chitufu abantu wabikidua banji na mayumba manji. Mukweka chifana nye. Luwache tuwaliwa detu chaina settlement seze chikecho. Tutu nabutunuzi, tulese buffer zone, tuina settlements, eze chikecho, ezili mchitezi. Government ya alivudeo kupulaningira abantu abo. Mufecho okuba planningira katugamenti yo tuwetene police ene savinga na walala. Echintu kwa chito obuta mira wo, tulese buffer zone, tusolovinga mchitezi yoka, wala ajewa yuwa, yoche sigalenga chedo mola. Government wafudeyo na police. Tuko langa fire brigade. Bechina agwele nga lakukenda. Nga lakukenda. So chie mba gamba ati abantu wafuwa police makers. Mala kukamu idea. Nse wanesawe no singamba dendi mwa police maker wano. Nga siba mbiba na wali mu government. Tuwali wade tuisawo teka ya land acquisition. Ya solution ya chino choka. Land acquisition ya deku government ya NRM land acquisition ya kuwela detrimental. Land acquisition government ya soboro kwa kwa ya linga etakalio na. For the general good. For the good of the public. For the greater good. Tichitezi. Chiribubi. Government ya soboro kudira wantu wa uwo na. Nga land acquisition policy weri. Kumawanga gategera. Nodira abantu bo mukiteze solution intomenyo kakati kweche cha buffer zone siche balikoze comprehensive college chitete kasomero lili yawo wampe wonta kedili kumpi wali mosengula abantu ekitezi kubyalo bibiri mupangise domu za chitetika mupangise domu za wampe wonta ke no butanda bwamo musuze wa abantu abali awo wonna mumale mumenyewo muzimbe nga mupulanize muzimbe kalina makumi anana kalina kumi zija kusuza abantu ababadde awo bonna. Musigaze wo sipese sobolo teke wako kasasiro oyo ng'abantu bali nezaabwe. N'ekyo tebasobola kikola Bungereza. Baakola polisi eyo baali bagiyita devils acre okulinaana Westminster Parliament. Sehemu zirivo omugogo guitawo kasasiro mwe yagweranga. Just 1898 nga tugenda musematalo. Kasasiro mwe yagweranga ne Westminster Parliament. Yatuko okumala omwezi nga tetula olw'okuwunya kw'omugogo. Tina ne states ze tusoma ne bagambe no baagiteekawo lwaki no mu America no baagiteekawo lwaki no amasannyalazi we bakolera nuclear wewoka so that nuclear bwabaabo naye kakati wetunaplant ye buyende tujja kufiirwa emitwalo enkaaga egy'abantu nga gavumenti zikyakola bino singene beranga egundi eyayabika eyerasha mu 89 nuclear ya power plant. Atene te ya yabisi. Niye chitezi. So na yo possibility. So kakati government ya liba de land acquisition yetu yamba. Government osobola ku displace nga abantu emyezi ena. Nebalyoka bazimba lwa kuwa muzimu bwa wano. Tino kuzimba bajja kwasa company contract ezimbira emyaka musanvu amayumba ag'abantu. So nga ogenda mwanga ga Saudi Arabia. Basobola okwata okuzimba bridge mu mwezi gumu n'ekitundu ng'ewedde. Government yali badde ezimbidde abantu n'ekiteeza asobola osigalawo n'asigaza space nga teri disaster abantu babazimbidde ewalala. Eyo polisi yali badde ekolebwa tebajja kukikola. Njagala okubajjukiza scandal yaliwo omwaka ngwerabidde ebwayisaawo kampuni ya Avis ekola ebizigo. Yajabika. Abantu abaafa. Tugenda okufuna disaster ye Uganda. Tujja kufiirwa abantu tudde wali tuseke n'okusekanga naye tulumwa. Gende kawempe wali olabe. Factory ziri mu bitundu ebiri densely congested abantu bazimba otuyumba tulinga bikata mu zi factory. Factory kene yabika. Eyo disaster tujirinde. Manye ekiriwo. Kakati KCC ne political wing ne executive wing balwanira ekintu ekyandibadde kikolebwa edda physical planning for Kampala. Fokido datula.
emyaka gyonna okuva ku Jennifer balwanire ekyo kyetaagisa oba tekyetaagisa ate ekyonnaku n'abakirwanira tebalina idea kijja kukolebwa kitya kyenkugambidde twalibadde twasindika dda KCC abantu ne bagenda basoma urban modernization mu mawanga amalala bakola batya okumodernizing ebizimbe bakola batya okudifulating ebibuga population enene tujiza tutye bali w'ebibuga bye byali badde bikolebwa kati naye abawanda tebajja kubikola tugenda funa disaster genda kalero ulire chiri ya kalero twali badde kati kitezi twajivudde na koda nga tunonya kutereza kalero na bitundu bifanana kalero sebo kale since 2017 and songa ya kitezi over the collapse of kitezi landfill over the a ticking time bomb eventually it did happen in one of the solutions at least President Museveni yagambye agenda compensating that those are his solutions those are it were a bad never summit KCCA are looking at looking elsewhere for land masobola okukola ki okudampinga this waste nga baji treating ze obera nga baji planting ze oba planting kakati nze kyendowooza igwanga lino lifuti thinking started from the institutions of learning singa university tezina ba planners ba researchers ne mutafa kwecho bano bagamba nti Harvard Oxford the universities kola chi now kankwe chintu chimu just recently chabaddewo omuntu abadde planning la makerera abadde omuntu oku bali bamita professor Umaru Kakumba professor Umaru Kakumba vakuna wangu system zonna zonna abadde azitereezeza but because of politics because of tribalism because of ensonga ezo lidi just professor Kakumba zinolonga chintu there bojukiranga government eno yakajja waliwo think tanks wagena nge makerere botafira abo bonna ne badescending babesi je basedusa there was a lot of debate kuliti kwa debate ezimba chi ebwanga kasitabyatu kanga bifiliteninga politics our grip on power ne bagamba cha ezo kati nazo zifuse centers of obukulembeze zaagala nazo okuteeka wobuki obukulembeze kati notunulira university zonna tezikyali na kizikola ki tezikyali na ntino abantu bavanga ku university nga balungi nyo nyo kubange gwanga lirimirirawo na ba planners tebabeerawo think tank kati bino ebintu tebyagyetaaze n'ogundi kazanyirizaani comedian wene waffe gundi muganda wange nkunnungi these are not legal issues zino ensonga za science so abantu abalina ensinga China kuba kati Museveni twenyumiriza nnyo muki nti tukusasula bannassayansi kiki bakola basobola batya okujustifyinga sente nyingi ze batuwa wano ku president we yandibadde atulagira nti bannange mulaba kyenva mpa bannassayansi sente ki balina pulaani baavuddeyo nayo yiino master pulaani ya Kampala ne kati bonna bonna batudde basirise president yagenda muganda yekankusaseeko tekaakati ne wayita ne kuba boda boda balina bu epuloni Kampala smart city so abagezi bonna smart city eri mu bigambo ku epuloni tunula wano we wali smart city oba weesaana okubeera then ku kya university universities mu mawanga nga ga America zibungereza batunulira ku bintu ebyenjawulo ba Nobel Peace Prize winner university yali efulumiza bameka tuyokati bimachivo tujja tugamba nti zikyambogo tufulumiza ba scientist nga tomanyana gye bakwata they are there na ye olw'okuba tebalina gwe bamanyi yes now they are buried by politics ne bafiire eyo abalungi ennyennyi abajja kati ne bakwata mu bano ne bagamba nti kati ono gwe tukulembeza ngaani munna science naye nga bw'omubuuza eno innovation gye yali akoze kubanga nze omuntu gwe nzijjukira wano yali Dr. Kibirige Ssebunya
Musajja nyamurumbu yagamba namusange yo namurumbu musajja ali kungatte ebudde yamusatige gwenne ebikozi bikoze ekyo. Naye ng'amagezi gaasirikira. Nti naye nagenda okulaba ng'enda okubuuza nga ye yakola ki ye yavumbula kulono ki? Kofi. So olaba ogenda n'okusikautinga deliberately n'omanya noonyeza ntya abantu abasobola okupulaningira eggwanga lino gwe teweewuunya nti Amini omusajja eyali omusiru yamanya nti ndi wakula olutalo era sirina oyiro yamanya ndi watula olutalo naye sirina mafuta n'azimba ekkuumiro ly'amafuta ejjinja tulijjukira tulijjukira amafuta tewali nga Kenya etugambye temuyisaayo ki oba ekintu ekiri strategic asset twakikwata ne tukibuza abantu obuntu bakimanejinge senga twesanga ne crisis y'amafuta eggwanga eggwanga eritalina eri landlocked kwegamba eritalina kkubo lituuka ku mwalo kusi kumugga senga twesanga mu crisis eyo tugenda kukola ki era olaba nti uli be baalwana Kenya oba buli wetuyomba ne Kenya Kenya etufukamiza lwaki ntu eki naye omusajja Amini omusajja eyali tasomye omusajja yajja n'ategeka ekibuga n'amanya nti ebyokukola amasasi birikolebwa Nakasongola si bikolera mu bantu n'amanya nti kino n'amanya kati waliwo emasaka eyo waliwo emasaka w'oyita naye yali agenda kukolayo Air Force ki abo nabo babeerawo kubanga bwe baba batambuza ennyonyi zino ziyinza okwebonga ne zikola ki ne zitomera n'amanya nti mpoma state erere eyo n'ategeka eggwanga n'amanya nti nnina okuzimbira poliisi kuba bino bina ebisinga wandegeya wali waliwo olaba ekibuga n'amanya nnina okuzimbira poliisi poliisi ebeere wano naye abantu abasomye okumusinga kuba nawulira ng'obbo teyatuulanga yekka ng'akutte rex ng'akutte ne waragi n'awandiika 5-year plan n'amanya wano walina okubeerawo amalwaliro n'amanya essomero li Amini yategeka yunivasite y'e Makerere nga waliwo ne bbuumu ng'ate yali takoze eki nga yali tasomye n'amanya sijja kukola amakolero gano lino lirina kubeera wano kino kirina kubeera wano na kino kirina kukola ki so si kuteeka bajasi mu baki mu bantu so si kuteeka wantu we bakubira sabbaawa mu baki mu bantu so eggwanga lino obuzibu bwalyo be bantu abatamanyi okubanga boogera ku nsonga ez'abamanyi kati kiteezi abantu bandibadde badisikaasi nga tumukolamu tutya amafuta tumukolamu tutya ssente kuba neewuunyiza mu mawulire genda bye ng'abaana babadde bajjawo fiizi ng'abantu bakolerawo eddala nga bafuniddewo employment yongerezaako nakano nti ne mmeeya wa Ezeti Kasangati yagambye basuubira abaana nga 8 abaabadde bakedde bakyabikiddwa wansi awo ng'era bagamba n'amannya bagenda kuganoonya kwaba abadde beemanyi abanoonyawo sikuraapu naye ne weebuuza gavumenti n'otuna n'olaba nti abaana ddala bajjawo sikuraapu mwenna bannabyafuzi banku nyingi ne mutereera polisi n'ebira ne mutasobola kuyamba abaana abo lwaki mwabadde temubafuula kale fomala abakozi baawo ku wiikendi oba mu holiday ne bafuna kasente ne mubawa gadgets ne bakola mu environmenti eriheresa naye mukimanyi mubalaba kati muvaayoola omutuwogganira kwegamba nze kyendaba mu kasasiro era nakyogeddeko jjo kasasiro is wellest creation tutudde ku kintu nga kasasiro busasiro lusobola omujjamu ki naye ate kati yatutta obuki obusi kuba senga kasasiro oyo bamulongoosa ne bamukolamu asobola okubeezaawo abavubuka kuba ndabye amaka mangi agabaddewo ku ki ku kasasiro nga tegatunuulira gavumenti tegatunuulira nku nnyingi eyagenzeewo obugenzi oba lukwagalamentinga no tegateeka straw ku gavumenti ku public funds wabula abaana abasomye waliwo omwana owa senior 6 owa kololo abadde akolayo ng'afunawo ssente ne muganda we nga beeweerera nga tebali ku ssente zaki za gavumenti so ekintu ekyo ne kiba nti singa kiba kikwatiddwa bulungi ne kivaamu ebyobufuzi ne kirekerwa abantu ba pulaana abasobola abamanyi ne bw'oba oleese buleesi mu China okusinga okuleeta ono ayoola omusenyu mu ki
kubaka boba ni nama gizi ni wogende wedu noleta investor no mugamba tuwa agala kukuwetaka ajia kuheta ambuliza kasasiro yo ata akozesa abantu atakusasule n'emisolo kasasiro aleme kubanti no chibi we can turn it into a money making project other than a curse kati ngabwali ye kasasiro kumwetaga ate n'abantu bakyeyongera era bajja kusigala nga bakola ki ngabwagambye tufune ekifo tuteekewo kati ngabwe tutegedde kye kiri kye yagambye nti enebera ningi ki point tumanye tujja kufuna mu nnyo senga tunaagenda ne tutunuulira abantu abo abafudde kuba abantu bonna baba bajulizi abo bajulizi abo bajulizi batulazeeko nti musobola okufuna mu kino ekiki ekintu nga bola bolye ya fowa ebola nga doctor ya fowa ebola abo abantu babadde beebeezaawo singa gavumenti erina abamanyi erina bannasayansi eyinza okugenda nefuna bainvesita ekwata kasasiro ali mu ggwanga avuddeko obulwadde afuuse time bomb neemukolamu tusobola okumuggyamu ennyo eggwanga ne ligenda nekulekeraawo n'okusabiriza nze gwe ndowooza ekirala ng'oggyeeko kiteezi eggwanga lino lyonna litudde ku ki ku time bomb eziri politiko eziri social n'eziri economic tunula genda mu luguudo olabe jjamu singa abantu bajja okugyawo katonda atwagala nnyo singa bakubawo bomu awe emmotoka ziragawo geplanning yonna yonna tujja kuvuga nti nzira eno tujja kuvuga genda mu paaka oddukira wanga bakubyewo bomu kati ekyo kiveeko emmotoka zonna zisimbye kano katale wano petrol station zonna zonna ziri awo bwe bakuba eno bomu kiri kigenda kutuntumula mulyo abali n'obuveera gwonna gugenda kukola kiso kasasiro ali buli wamu kasasiro ali buli wamu ayanjadde ku Kampala yenna emmotoka engeri gye zitambulamu nazazifuula ki kasasiro amakubo engeri gye gakolebwamu yenna ki paalamenti yennyini olw'okuba terowooza naye kasasiro na bano bennyini abalina okukola omulimu abantu besa okuba tebakola mulimu nabo ki kasasiro n'olwekyo tulina ng'eggwanga okutuula ne tugenda mu retreat ne tugamba twakola ki kino kituyigirize tutandike okuplaninga teri nsonga lwaki Kampala ekibuga ky'eggwanga tekirina physical gundi planning act tekirina nti abantu batuula ne beegulira emmotoka naye tebasobola kumanya nti etteeka ly'okutegekera kekera ekibuga kikulu oba n'olaba nti paalamenti baagala kukwata ssente bagende mbu bateesezeewa Regions ezitaliimu bifo bisuulibwamu kasasiro regions ezitalina kitoireeti regions ezisomeramu abaana nga tebali mu ngatto nga basomera wansi wa miti nga babuuka migga nga babatwaliramu abakazi nga babakwata ku butanda ogenda okuzaala ne babasomosa emigga bano ne batambula ne bagamba nti bagenze mu disitulikiti ekyo ekyo kyekikulu ennyo genda nga n'abantu bali tebamanyi naye bateesa so waliwo ebintu nze ndowooza bye twandiyigidde ne tuddamu okuteekateeka ne tuba nga kye tukola kye kituufu oli kye yagambye tetukola kiri politiko tukole ekiri right tuleke politics ono yonna tumuteekeko ebbali ebyo by'olaba ono n'avaayo n'enkumbi ono n'avaayo bamookinga kuba kiri bakikozesa nga platifoomu nti kaakati tufunye akadaala katwogerere kuba tetenna kyakoledde mugenda n'okujja bajja basetinze dda bannamawulire mujje munkwate nga ŋŋenda njagala tugendeko ku East African Community naye I believe there is always right on the left kasozi njagala wumbewumbe ku nsonga ya kiteezi tugende okay. Yes ku kiteezi ebisinga mbyogedde wabula nja kugamba kimu nti gavumenti buli yanyumirwa nnyo ekigambo privatization ku side ya industries n'enyumirwa nnyo liberalization gavumenti neyejjako okufuna eringa eno ono omuzadde akola ogw'okuzaala nga taweerera baana omwana ne waabanga yabulidde ku kyalo n'atasula mu nju ebyo mbitadde terigenda kudda kufuna fiizi zange tamanyisa kamusazizabuziza mwana yeewonyeza gavumenti yatwejjako kasabale ta liberalization abantu private gundi sector government nesonywa neva mu kupulaningira abantu mu mawanga g'abazungu bakigaana waliwo ebintu ebiri sensitive byotoyinza kupulaningira y'amayumba
ebyebibuga gavumenti zirina okugisigasa. Amawanga ga Saudi Arabia, ga United Arab Emirates bazimba kakati bakuliyetingawo n'ebizinga ebitaliiwo, teri muntu ajja bikola. Gavumenti mwali badde saawa eno mudda ku polisi ya planningira bibuga. Abantu mwa planningira settlements oba communities ezitegera we kinaagaana danger nini. Kasasiro kizibu kinene nti abantu mwabaleka buli omu bamalaga kuŋŋaanya. Kye babadde bakiriminga nti no bawulidde okubwatuka possibility yali bawonga yabadde bomu. Lwaki? Ematugga wali incident yagwawo. Abaana baleeta sikulapu nga bomu wawe loading n'atandika okujigira yata abantu nga basota abaana ne bakutukako n'emikono. So tulina nnyo gundi an explosive gundi devices ezali mu lutalo. Bayinza okuba bakireetera mu kasasiro ne bagikeeka eyo. Bomu n'ebaana n'etuuka. Yes. So kaakati kisobola okuba nga kyekya kuba. However much gravity is applicable, naye kizibu nnyo gravity okusika ekirinde ku speed gye kyajiddeko kityo. Zo gases tezireactinga possibility olaba katingale ekeguje ne yerwa under pressure. Methane agira olumu naye explodinga. So ezo zonna possibility zisobola okukola ki? They react under pressure. N'ate tulemenga nkunyingi bwedda wakisiba ku gavumenti, gavumenti oba ye yayagadde n'okugira esengula abantu. Edda tuleme buli kimu ate kujuvumiriranga bitali. That one is playing politics. Kenya twabalaba mu kwekalakasa n'embeera gye baalimu n'ebirungi bye baafuna mu kwekalakasa. Uganda wiiki nga bbiri emabega twekalakasizzaamu awo abalala ne basibwa ne bateekebwako n'emisango gya terrorism and prison. Ab'e Tanzania nabo a picton kintu kino chipose as fashion over honestly East Africa as a blow erina ensonga ezitekeddwa okubeera solved. Nze ndaba ekiriwo kiri kimu when you allow democracy can eat you esobola okuswala wenga. So omukyalo oyo sululu bwe yajja talinga Magufuli yali agaanye ebintu ebyo. For him it was for development. Era ndowooza alaba eggwanga lye lyalikola ki lidduka nnyo. Then this one unajja kati nga naye ayagala kiki ky'anaateekawo ave mu shadow mu kisiikirize kyani ky'oli. N'agamba no nze let me go for humanity rights. Let me allow the opposition naye babeere part of the actors babe active. Kati n'agamba nze mbatadde musobola okukola ki okuba musobola okuorganizinga politically, musobola okuassemblinga, musobola okukola ki, musobola okwekalakaasa nga waliwo obuki. Now Kenya learnt a lot okuva mu biri biri ebyaliyo ne balwana ne boonoona ebintu ne bagamba let's go democratic. Era ky'ova olaba n'eyo gyebi, era ky'ova olaba bo baalaawinza ekyo okukola ki okubeerawo. Kati olw'okuba oli omukyala sululu yagenze okulaba yeekyusizza ate ye bambi aliwo nga obaŋŋambe nti nno ng'omusika w'oli waliyo abategeerera Tanzania ne bamugamba ojja kuleeta obuki kuba ekibiina kya Chama cha Mapinduzi balina bwe baakigerera nti kijja kufuga Tanzania okutuuka lwe kirikola ki. Ono yalina bubeezi mukisa yeerondera tiyerondera obuyinza nga bugudde nga Magufuli afudde yali tateekeddwa waliwo layini eyo yageze ng'eteekebwateekebwa okuba mu kyamapinduzi nti bye bajja okukola ki. Kati n'afuna omukisa okusooka nga mukyala ne bagamba nedda ne ku kizinga kiri ekyeri kuba nakyo kiri mu Tanzania nabo katubakola eki tumalewo agitation politically ne bagamba olumu osanga balikola ki ne bagamba nakyo katukigatte bakole ki. Kati n'aleeta ekyo afunireko naye ekimulabisa atamanyiddwa nti n'abazungu bali yali abaagalako ssente n'agamba nze kanzirire bano nteekewo abantu babe n'eddembe tuoganayiza ndiki nkoleko enjawulo nange ne slogani yange nti kino nange mbeerewo kyentaddewo nti nange kino kyemmanyiriddwako kuba biri ebirala Magufuli biri byonna yali abikoze kati nkugambye Kenya
kati boba agamba fetwata era kyova obalaba singa wabaawo obuzibu era balina ne baagirira kkooti n'egamba nti abantu mubaleke mulabe bulabi nti mubawa security kuba bo baategeeragana nga judiciary executive ne parliament ne bagamba obutaleetawo bukuubagano obutayonoona bino bye tukoze tubenga abantu tubakkiriza okukola ki kaakati ye Kagame bwe yagenda e Rwanda n'agamba nze wane wange tokolerawo ki tokolerawo fujjo and I think tulina ky'olabayo ye yagamba wane tokolerawo ki nze I'm for development like Magufuli like Nyerere wazi nga tanna transforminga into ki e Democrat n'alaba nti yali aluddewo nga kijja kukola bubi n'agamba kanveewo nteekewo ekifaananyi kyange ye Kagame n'agamba for me I'm a dictator you can go to polls but I will win by 99.2 whoever nze kasikula omuntu gwenda banga asireteninga obuyinza bwange mukwata ne mujamu the west can talk and ki and talk nze byo sibifaako kati le tujje yo musajja mukuru musajja mukuru bwajja olw'okuba eggwanga yabisanga nga liyinza kugamba n'agamba obota ono musindira wadde abali n'agamba nze njabba wa demokulasi njabba kola ki and you can resist that is word mistake you can resist bad leadership you can resist bad government policies ekiwomereze kizaala ki so people learn people ne bafuna hangover eya democracy eya human rights kati bwe twabagamba bagamba no but you taught us to resist bad policies kati nawada babesijja bwe nabula naffe twali ffenna n'otuyigiriza n'otujja ne mu kusoma n'otumaze emyaka ki nti buli wetulabanga bwe tusima erinda ene bad governance practice fenga tuvayo nga tukola ki kati Museveni wanted to be a democrat without practicing democracy bakitegeere nti ye agamba nti I'm a democrat kati yesanze yesanze mu buzibu bw'ekintu kyennyini nyini now is a victim of his original ideals nti ye yagamba nti nze nja kujambe democratic abantu mubene dembe nze saagala bantu bakuba in fact yagamba nti n'omuntu omusongamu obusonzi olugalo omujaso vaayo oba ene government official n'asonga muntu olugalo ekyo kikyamu nnyo today kaakati ebayita contradiction oyakimanyi political contradiction kubanga ebintu bijja bikyuka buli lwe weeyongerayo buli the end ye justifying ki means kubanga luli yali ayagala buyinza kati ayagala bu consolidatinga luli yali yakapcyalinga power nga ayagala abantu kati ayagala kubukuuma so ye contradiction ye kyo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 ky
tusemberera buki buyinza bwange. So ate ye Rwanda ye yagambirawo nti nze tokola ki baabe Kenya bafunye experience era bakkiriza. Ate bo bw'oba obadala tebaagenda mu nsi kufuna obuyinza, baabufuna mu kabokisi. So ekyabwe nakyo kyawuka, bw'ogenda e Rwanda nakyo kikola ki kyawuka. Kati n'oli omukazi olw'okuba yajja, oli omukazi naye olw'okuba yajja ng'ayise mu kalulu, ky'ova olabanga yasooka n'akola ki, naye kati ayagala kunyweza buki ako kaali kalulu ngai. No, yajja teyalwana nti yagenda Luweero. Yajja n'aweebwa obuyinza kubanga Magufuli yali akoze eti Magufuli yali afudde. N'ayagala afunewo na nti kino nange kyenkola kyeregase yange eneeba etya. N'olw'okuba luli yali akyali mugole kati ayagala okunyweza eddya, alaba eddya balikola ki balitwala, naye ali faced with the same ki problem nga Museveni bwakola ki nga bwali. Naye ye Kagame it's automatic, nze ndibagamba wendikolera ki, yet ya pretendingako nga amini bwe yajja wano wali tosobola kubuuza nti ate paramenti eri luddawa, ate nti no, ate kino kyakoleddwa kiti ye yajja wano n'agamba ebyo byonna tebikola ki tebiriiwo. Kyokola ye teyasanga buzibu okujjako ate ye ebibi bye yakola bye byakola ki bye byamutwala. Philosopher, East Africa as a region has become a region of protests, so that things do change.
What's your comment? And one okusoka enfuga za tubadde nazo tezaawukanye nnyo neza tubadde nazo myaka egiyise tubadde tulina Museveni wano atukunkumudde emyaka Magufuli abaddeyo eri n'abalala ababaddeyo ne Kenya babaddeyo ng'oggyeko protests zaabwe okwekalakaasa olw'akalulu tebabadde nnyo nazo nazo demanding reforms naye original politics what over geographical geopolitics politics owamawanga okubeera ne influence ku mawanga amalala bwakyuka bingi bibeerawo protest kati nyangu za kusakisidinga lwaki nti waliwo multipolarization Russia yali Soviet Union yali egudde mu G9 kutuuka 2002 teriwo si y'amaanyi kutuuka 2015 olwo bamaze okuwamba kulemeya ezeewo etandise okuchallenginga polisi z'amawanga ga West. China awo wonna okuviirada ku Mao Zedong China yalina ebizibu bingi. China okutandika okubeera ey'amaanyi kuva ku Deng Xiaoping ye yagifuula China eri moderni n'ateeka mu kye bayita mixed economy ne bava ku complete communism. China n'etandika okufuuka ey'amaanyi. China interest eyina nene. Ne US waina kakati buli awali okwekalakaasa chances nene z'okusucceedinga eza ng'omu ku abo akuinfluensinze kyovaayo ne bungeza kati bali threatened era bakambwe ennyo kubeekalakaasa eddembe ly'obuntu buli eggwanga lwe liba ne challenges eddembe ly'obuntu lye liri meeting suspended lye libeera limited lye liba limited mu America olw'okutya baali kugwa Trump nga bakaana nti no Russia yeenyigira mu kimu kalulu kaabwe okubbira Trump ne badda mu kalulu akaddako Trump bamukubye n'osaba nti no obunkenke bwali bungi Trump we bamala okumuwangula abamerika beeyiwa ku street mu America abamerika balina eddembe okwekalakaasa era baabalekerawo ekibangiize kiramba de mall we basobola okwekalakaasa ne ku White House ku luno we baalinnyayo bakunkumudde abaana abeekalakaasa emyaka eggwanga eririna demokulaasi omungi alina eddembe ery'okulaga obutali bumativu ne mu maaso ga White House babavunaanye olowooza lwaki challenges ku ekiseera ekyo yes kaakati na wano okwekalakaasa kubaddengawo mawanga agasinga nga basobola okutolereetinga kati kaakati essaawa eno gavumenti esinga tezikyatolereetinga kwekalakaasa eddembe ly'okwekalakaasa mu multipolarization nga ba super powers bangi ligenda kuba limited so ky'ogamba nti president bw'ayogera nti waliwo abali emabega wabino anti ogamba nti bali they are crashing bali abanene kati yagamba owange bali abanene bali kubasirye oli mujja wono ayinza okuteeka mbano so okwekenga there is that possibility yes kubasa okola ne Nigeria wabaddeyo nayo okwekalakaasa walabye fulaga se babadde bawuuba nga bakabira Putin. Ndi deni eyo kurashe bere genze. You've turned into full stop. Geopolitics ayingi. Ndi deni. Owe kalakaso oba abajja kuba. Interest Nigeria banga yone badde ku mawanga gachi ga West. Wekiberanga wayingiddewo. Tosubira nti bajja kutuma buta. Amakubo omu. Soka akati rais za abe kalakaso balina okwegendereza worldwide. Omwe kalakaso takyayagalibwa. Mu America soko labe Capitol Hill abaji storminga abasuka mu 1700 bakwatibwa abaana babasibye emyaka n'abawala omwana yabuka okukona edirisa n'awuba fulaga nga basenita bala abamusibe emyaka 8 yabba ensawo ya Pelosi n'agamba ngenda jiguza Soviet Union bamusibe emyaka 9 ngenda kubiguza ebyamaki abarasha lwaki kigambo ekyo kyokka kukiguza abarasha baabavunaana emisango egya espionage kaakati amawanga gonna gali threatened lwekyo so demonstrations zibadde ziryoko abantu bademonstratinga ne babatolerateinga naye kati challenges ku mawanga kyovola nti ne Bungereza bano aba South Pool demonstrators abeekalakaasa omuggo guvuze 7-9 bakwate Bungereza bwekyabanga bwekityo gendo laba abeekalakaasa Poland ne batuuka okuteeka tractor abalimi bonna lwaki ngamba labeekwasa influence Russia yalibaamu ogatako kye bayita far rights nti kaakati tujja kulaba nnyo gurupu ezo ez'abantu
nubasubira nti gundi yaba sponsoringa so kati ye muko threat enene nnyo ne East Africa bafukide ba victim luto ne kakati alaja nanti ebitongole ebiri foreign bifandinga ekyo tetujja kukyewala then ekyakyenja okulaga ensi nti ngojeka abazungu obutatubuulira balinga musawo muganda oba muntu n'abasawo benyini abasungu akuwandikira eddagala nayo liwalitegedde nti no panado n'alifuula n'otolimaleka akatale kaakati n'amawanga gali tegaagezaako tulaga solution ku ngeri gye gaakulamu okutuuka awo amawanga ago gonna goolaba baakula tebaatandikira mu demokulasi okukula era amawanga g'abakomunisita eno asia bagamba nti demokulasi is a luxury of developed nations kwejalaga kwa mawanga naye agatannakula demokulasi takola bagenda ku disruptinga betunakkiriza abantu galitujja kusookawo nnyo wano don't just watch politics engage with it and demand more from those who lead for now ebadde Investigator TV Geno News takomera mpera kumire.